Ngenze kusuula endala egamba nti sekiwuka kitaluma. Sekiwuka kitaluma. Kasooba ye yali mulirwana wa kitange ow'omuddembo. Yali muyitimufu era mbega fuluku atayogerekekako. Tewali muntu yaliwo mu biseera ebyo atamumanya. Anti nga atekenya buli mumenyi w'amateeka gwe yayolekezanga obwanga. Erinnya lye ery'obuzaale ye yali Nakatandagira, naye nga ye yeeyita Kamirabucu. So nga ate bo abantu baali bamukazaako lya Kasooba mbu nga bamuyeeyereza nti asooba ng'aketta era eryo lye lyali limanyiddwa wonna. Nze bwe nekkaanyiza Kasooba nga musajja mukulu attuludde. Yali mulangaatira gwa musajja era wa kitwentebe ate ng'alinamu n'entumba. Amagulu ge nga ga nkobogo. Omubiri musiiwuufu, ekyenyi kya mpumi kigazi, amaaso manene matungufu, matwakaavu. Nga yali atiisa. Matwakaavu. Emikono gye nga gya ttaala era ne kugumu nga kuliko namagalo. Enviiri ze nga zitandise okutobekamu. Omumwa nga musongolerevu mufunda era ku gwengulu nga kuliko essulubu libula kumalayo kifuba kye bugazi. Yagendanga n'aliranga n'alisongoza ku busamambiro ng'alitunuza waggulu. Okwo kwe wagattanga okubeera kwe ow'eggume n'okutunula ng'eriiso amulungula limulungule gwe wamma n'aba muntu atajjikako lukamyo era atiisa. Tolina ky'osobola kumuggyako. Yalina ennyindo nsitaamirivu ndeeruufu n'amannyo nga gasingako agannabangogoma okufuma era nga n'agamu nga gasiridde gatandise n'okukunkumuka olwataba gwe yafuuweetanga obutasalako. Yayambalanga ekkanzu ye eya Japaani oba fiizi ey'omuleera ekoma waggulu ow'obukongovvule nga munda asoose okwambaliramu effulaano n'empale kamiimu empanvu eya kkaki. Olwo kungulu n'ayambalirako ekkooti nayo nga ya kkaki. Ku mutwe yateranga okutikkirako enkoofiira eya seppeewo. Mu bigere n'anaanikamu ebigatto ebiddugavu ebibyabyatavu oba binkya. Embooko ye n'alubambula eya nabansasaana n'emudde enkwawa. Olwo ne ziryoka zitwala Sebinaagina ng'agooma. Abantu Kasooba baamutyanga nnyo okuggyako ffe abaali mikwano gye. Ffe nga tetumutyamu n'akatono era taata bwe yabanga taliiwo ng'agenze e Bukedde okugula ppamba ate nga ne mukwano gwaffe oyo tatalise mu gigye egya Kaamusuube oba weewu ng'ewuwe gye tukubire kwenyu n'okwetiiriisiza. Naye kitaffe bwe yabangawo ng'eri ewa Kasooba tulisuulamu emisanvu anti nga kitaffe tatukkiriza kugendayo newankubadde nga baali balinnya mu kimu era nga buli omu ewa munne gy'akubira embwa n'eboggola. Kitaffe teyatukirizanga na kukyala walala ng'agamba nti omuntu tasaana kugenda ng'awuunyeera atyo. Weewaawo nnyaffe naye yali mukazi atayagalanga kujinika oba kutiitiibya mwana. Kyokka bwe twasigalanga ewaka naye yekka nga ye atuddiramu n'atukkiriza okugendako mu bannaffe. Oluusi yatunyumizanga ku bugero n'okutuyimbira ku buyimba obw'edda nga bwaluka ekibbo oba okusona omukeeka awo mu budde bwe obw'eggandaalo. Olumu ku nnyimba ze yayimbanga lwali kunakatanza era yayimbanga bw'atyo. Nze nno naalukuyimbira. Ase omukulu yagaa nti awo ennyimba mbi ayimba babe. Muto omwana agenda kunzisa omwoyo nekwanira muto omwana agenda kunzisa emmeeme. Semusenyu gwa Ssunga abaami gwabasalira obugadi
Semusenyu gw'essunga bakopi gwabanuubula amagulu. Tekibeera kitiibwa kya Kabaka musajja Nakatanza yandibbye. Tekibeera kitiibwa kya Kabaka musajja Nakatanza yandirize. Muto omwana agenda kunzisa omwoyo nekwanira muto omwana agenda kunzisa emmeme. Abakazi b'edda be bato be baayimba olowooza babanga ne biiti eziri awo. Baayimbanga naye nga batontoma butontome. Njukiza mmange bwe yatuyimbiranga n'atuyimbira n'ayimba era nga obuyimba bwe bwamunyumiranga. Yamala bwe yawuliranga nga ffe tuyimbanga olabye okuyimba mwakujja kunze okwo kuyimba kwange. Kuyimba mwakujja kunze temulaba okukaddiwa. Naye noono maama w'abakawere ono yayimbanga ekyemisana tunaalyawa singa tuyise lukalu nze n'akagaali nandivuze. Bamuweereza kyayi Nakatanza n'agaana ne bamuweereza soda Nakatanza n'amuzira. Muto omwana agenda kunzisa omwoyo nekwanira muto omwana agenda kunzisa emmeme. Ewa Pookino kalya amasaka embuzi zaabula abaaga. Ewa Pookino kalya amasaka enkoko zaabula amaanya. Ewa Pookino kalya amasaka omwenge gwabula anywako. Bamuttira ssunga ne bamuteerako ekkooki. Muto omwana agenda kunzisa emmeme. Nkwanira muto omwana agenda kunzisa omwoyo. Maama w'akawere yayimba sinze. Nekwanira muto omwana agenda kunzisa emmeme. Nze ndirinnya naye omuvule. Ensi eno ya kiryamuwogo. Olaba bwagambye kiryamuwogo. Omusajja abagamba ekintu kwe yakijja amala atulaalike tulye muwogo mu kifo ky'omigaati. Owulidde ono bwayimbye. Nekwanira muto omwana agenda kunzisa emmeme. Nze ndirinnya naye omuvule. Ensi eno ya kiryamuwogo. Bw'otolima ndikuzaayo. Kiryamuwogo kyava dda. Ebintu nno byaddamu. Abali ba muwogo muwulidde. Bwe yasirisa ati oluyimba nga tumubuuza byetwabanga tutategedde. Maama byo bitegeeza ki? Yayimbanga naddala n'endala nnyingi nnyo. Gambanga bwana Kuubwa yajeeza abavuma ennyumba n'azitikkira omuliro abaana n'abagaana okusoma. Yali ani oyo? Tabakawenke noono munnaffe Obote. Bakazi n'abagaana okulima, basajja n'abagaana okuvuba, amaato n'agafuula embaawo, kaakati ze zifumba emmere ye. Okwo kwe yagattanga mangota bannanga oluyimba nga luwanvu n'alumalayo naye ate era nina okulukuyimbira munnange. Batwala baffe ng'akaliba kengo ebigambo ebibuulire bittanju. Nze naakola ntya olumala okubyogera nti bazankyaye baganda bange. Yagenda okutuuka emmengo ng'alaba abazungu agenda okumagamaga ng'alaba abayindi. Yalaba mwanga. Oluyimba nga terukwatagana. Yeesuulira mpewo obulangitize ziri emmengo. Oyo si kabaka waffe. Ziri emmengo zitudde yeeriira maluma ng'ente enjolo ziri emmengo ziŋoŋŋaana yeeweereza ssebo ng'abantu be bali emmengo bayaaya. Abaliira ku ssaane ne bamutunda mutanda waffe. Abataamuzaala ne bamutunda Kabaka Mwanga. Yeegwira ku kkubo lubiri lwe luli mmengo lutudde n'anywesebwa amazzi ng'omwenge gwe guli emmenga gutudde. Yeeriira maluma ng'embuzi ze ziri emmengo zitudde. N'ayambala enkutu ng'engoye ze ziri emmengo ziboobye. Abataamuzaala be bamutunda mutanda waffe. Abaliira ku nsaane be bamutunda Kabaka waffe. Lwe baatwala baffe ekyemisana kyakawa ebigambo ebibuulire baatwala baffe n'akaliba kengo. Kati nga tuzze ku Kasooba yali muntu muzibu nnyo okutegeera era nga osanga abantu kye baava bamwogerako ebyappa entakera. Lumu nnyaffe baabalojja n'omukyalo omugenyi ne balengera Kasooba. Omugenyi kwe kubuuza maama nti mbu wamma oyo omusajja alina eribindi limitwe 3 lyafuuweeta buli lukya ng'alyolekeza buli ludda ng'ataddemu eddagala erya kizuuzi n'eryokuwugula n'okutamba ku ntumwa oba ebyokoola. Ko maama nti leero nno mukazi wattu nkuddemu ntya
ly'elibindi lyennyini nze siryetegerezanga, wabula nange mulengera ng'afuuweeta omukka okuva mu kintu ekiringa emmindi kyatunuza eno n'eri. Mpulira bagamba nti aba afuuwa zizinga n'omufuuyiro nti amusanga awo ng'abutaabutana gw'abaanoonya. Ddala mukwano gwaffe oyo yalina ebyama bye bingi ebyatulema okutaggulula, ng'ekimu ku byo y'engeri gye yeeseebululangamu ng'ava awaka ne tutamulaba. Enfunda nnyingi twazindukanga ne tusitama ku kifugi oba mu luggya n'omulombe ne gutuggwerako nga tutunudde nga kabanga alagirira omusota tulinda tulabe bwe yeemulula. Naye kyatubukangako bwe twakoowanga okukonkomala ne tugenda tulabe obanga akyaliyo. Awo omukazi we yatutegeerezanga nga bwe yagenze dda ku makya ekiseera ffe we twabeereranga tusitamye tulabe nga bw'agenda. Olwo n'atubuuza obanga tetwamulabye ng'ate yatuwuubidde n'okutuwuubira n'atuwuubira kajjambo. Asajja bedda sibulirayo mbu simanya waliwo eyeefuula nga simanya kapa ne yeefuula mu biseera by'olutalo. Oli ne yeefuula kapa mbu n'afuuka omupiira gw'emmotoka oba byalinga biboozibozi oba byaliyo munaafuuka ekiswa mugenda okumunoonya mu mukuba amasasi nga yafuuse dda ekiswa musaaga n'abantu. Naye noono mbuya bakubira n'ejjambo bo nga bali awo bamutunuulira nga tebamulaba oba yalina luwugula oba luwunika nabaki oyo simanyi, wabulanga kwo okumulaba ffe tetwamulabangako wadde munaye nga nkulabire. Nti waliwo ekirala kye batugambanga nti kafulu yali takeerebwa muntu yenna mukulu kabe musajja oba mukazi, ate nga kye yeezirira ddala ye mukazi okumukuba omutwe. Abakantu bamanyiira omukazi we mukazi nti omukazi amukuba omutwe ku makya nga ke kamutanda n'amusanga ng'ajja yeemasagga atema olumasa mu bumukeeredde ava gye yakutte ekisisimuka ng'olwo nalubambula masanso anaamwogererako kati ng'onkuba otya ng'olwokuba onsanze ku makya. Ng'abakazi abawewenyulira ddala kibooko nga bamukubye omutwe ku makya ng'abakuba. Wabula ekinneewuunyisa ffe bwe twamukeeranga nga tatuboggolera oba okutugambako ekintu kyonna. Yasekerezanga busekereza, twamwagalanga nnyo kubanga nga taggwebwako byatunyumiza era ng'abantu beewuunya nnyo okulaba omusajja bo gwe balowoozanga okuba omukambwe ng'anyumya naffe n'obulali ne buyita kuli. Beebuuzanga bye tunyumya naye ng'ekyo kyama kyaffe. Yatunyumiza nti lumu yali awumpuguma mu matumbi g'obudde n'alengera akakuukulu k'abantu abeetagalise mu kkubo okumpi n'olukande, mbu ne yeekukuma mu kafugankande n'akona. Kati nga wayiseewo akaseera mbu abantu baali batandulula ebigere ne bajja nga balembalemba okutuusa lwe baatuuka okwolekera we yali ne basiisira buto. Bw'omu n'agamba munne nti abange nze ndowooza tugende, omusajja n'olwaleero atulemye takyazze. Bulijjo obudde okutuuka buti aba wano yayiseewo dda. Mbu kasooba yalinga agogola obulago ng'akangudde ne ku ddoboozi n'agamba nti temweraliikirira, gwe mubadde mulinda wuuno tuli naye yazze dda, mwe munywere bunywezi.
waddawo akasiriikiriro katono ekyaddirira be bali bonna okuduma obudumi ne babuna emiwabo naye yavaayo asaayirira nga ddaka nti ate olulala yasisinkana mutamiivu ng'ajja atagalatagala n'okuboyaanira mu kkubo. Omwezi gwali gwaka nnyo, gwali gwakakasa mmuli. Omutamiivu bwe yagiranga n'ayimirira n'atunuulira akakubo enkakaba nga bw'ayuuguuma, olwo n'asinzittuka nga bw'atagala. Yagiranga n'abogolamu nti bwa bwa bwepo jo bwa yagiranga bwa po jo. Ennyonta teruma kiro. Bwe yatuuka waali Kasooba n'amubuuzisa eryenge nga bw'amuvuma nti oli musiru wakali abe wammwe nensagulira mpitewo sikusamba olinga embwa. Bavuma, abatamiivu bavuma. Bino byonna yabyogera nga Kasooba asirise. Yeesegako n'amuwa ekyanya n'ayitawo, naye abaamukuba ati enkoona Kasooba n'abanga alina baabagulizaako nti abange mwetegeke omulagaanya agobye wuuyo. Omwenge gwafaanana okwamuka ku lujuuju waffe eyali atambula ng'agwirana. Yakuba ekifuba ku lukakaba era Kasooba okugenda okutemya n'okuzibula ng'oli ekisiko kyamumize dda. Yasigalira kuwulira kigenda kifaakuuza na bunyonyi kugugumuka nga bugenda bukolimira n'okwekola eyali abumanyidde mu mattansejjere gaabwo, naye nga ye munnaffe yeeyongera ku kyenkya mu kisiko afaakuuza. Kasooba yavaawo ng'enseko zimutta olw'okumatira n'engeri gye yali yeesasuzzaamu ono eyamuvumisa ettamiiro. Munnange ng'abalabira kasajja kano ka Kasooba. Bwe mwatuulanga awo ne Kasooba nga kumalako n'ebyewungula anti nga tanyumya awe n'enyambwa, mbulwali olwo n'agenda yeekukuma eyo ku ttale. Yali alimisa babbi be baali bamuzigiridde abaali eyo ku ssaawa nga 11 ez'olweggulo. Agenda okuwulira ng'akabuguutano kafulumye mu nsiko. Embuzi yali ekuba ebigere etema emyasi nga bwewologoma, ate nga waliwo ekisolo ekiwuluguma. Manya owulira enjawulo? Embuzi yali ewologoma embuzi, ate nga waliwo ekisolo ekirala ekiwuluguma n'okuvuuma nga bwe kiŋŋaŋalamu. Yava we yali abwamye n'asojjolimba nga bw'asooba agende awali akavuvuŋŋano alaba ekyali kizadde akanyamberege. Kyamubuukako ng'atuuse wali mbukaabula kata ayokya omusubi. Omuguwa gw'embuzi gwali gwezingiridde gutuze era gumiimidde ddala engo ku nduli y'omuti. Yeye kisoboka ekyo? Omuguwa gw'embuzi aye walimu emboozi ezinneewonyesa. Kaakati omuguwa gw'embuzi gwali guzingiridde nga gutuze era nga gumiimidde engo ku nduli y'omuti nga kweraajanira. Embuzi nga nayo gegimyukidde ku ludda lulala olw'omuti. Byaliyo nno leka kuwakana, ndaba otandise okugira manye mmwe. Eyo nno gye yasinziiranga neekuba ebigere neetema emyasi yeebeeraawo. Bannange munnange neewoloma ng'eno bwe yeesikaasikanya. Buli lwe yeesikanga omugwa ne gwongera okumyomyula ensolo, olwo nayo neeŋŋaŋala. Kasooba teyalina kintu kyonna mu ngalo okuggyako embooko ye na lubambula etaamuvanga mu nkwawa. Bw'atyo kye yava asalawo kyakutakiza nduulu embalangufu etaaleka muntu ku kyalo. Nze kwe kumubuuza nti taata, anti bwe twamuyitanga tutyo.
lwaki ensolo eyo tewagikubisa nalubambulawo abantu gwe baatyanga obwenkaniddeawo yanziramu nga bw'aseka nti olira akalenzi kano gwe ng'ogiyitambwa engo mwana wange si nsolo ya lusaago era nga yakuvulumulidde weeti eriiso lyayo bw'otoba musajja nnyo weekanga n'empalo ezitobezza. Nayongera okumubuuza obanga ababbi be yali agojedde teyandibakutte singa be baali bazze. Wano yakangula ne ku ddoboozi naga ne bwe baali badde 10 bonna nandibakutte era nandibalizze ku mpingu bonna. Omanyiza sizanyisa bamenyi b'amateeka naye engo mwana wange va ku ngo tetembeka okugitambaala obwomu mpozi ng'oyo ya magombe. Nali nyongera okumubuuza nankwata nabyo mavumbavumba nti nsooke ndeke amale okutunyumiza byonna ndyoka ate mubuuze. Yayongera nti enduulu gye natakiza katereete ab'olubungu n'ab'ekibungu. Ab'olubungu n'ab'ekibungu. Kati ab'olubungu yali ategeeza abakadde abakulu abalina amalibu. Omuntu omukulu avuddemu amannyo n'asigaza amalibu oyo aba wa lubungu. Naye ate omwana omuto atannamera mannyo ate oyo gwe tuyita ow'ekibungu. Yenjawulo kati agamba nti katereete ab'olubungu n'ab'ekibungu ye mukadde n'ayonka. Buli mudduukirize yajja nekyeyagukizangako amaaso ab'ebiso, ab'amafumu, ab'embazzi, ab'amayinja, ab'ebitittiriri n'ebirala. N'akataayi tekaasala lujja ng'ensolo baagikazakazizza dda era ng'oluli awo lukirako olw'enjovu ekavumba. Olwasirisa ne mubuuza nti taata gwe ngo wagikubisa ono nalubambulawo koye nti wa mwana wange seekulimbire bwereere nze n'okusembera saasembera nnyo gwe eng'ogiyita yakuzannyisa konze naye taata embuzi yasobola etya okutugira ensolo ku muti. Yasiriikiriramu ng'alinga alowooza n'oluvannyuma n'agamba nti naye yali takyabijjukira bulungi nti wabula yalinga alaba bazingulula omuguwa okuva ku mbuzi era ng'eddusi. Yagamba nti osanga embuzi yalyanga omuddo nga bwe yeetooloola omuti bwe kityo omuguwa olw'okuba olukoloddoli ne gwezingamu amakata omwasigala emyagaanya nti n'omwo engomo yasitama. Embuzi bwe yeekanga n'ewamatuka edduke omuguwa bwe gwewuluttula ne gukaliga ensolo ku muti. N'amaliriza nti ye mbadde embuzi yalina ya lubaale. Embuzi yali ya lubaale. Annange embuzi ey'olubaale ng'otogirya koze gundi ne bweba yakiggwa sewambuzi agibendegera naye kulwo teyagibendegera. Namubuuza ekitundu ky'ensolo ekyasibwa naye nga takyajjukira anti balugera dda nti obulwedda bukuyisa ku malaalo ga nnyoko ng'oginika ng'oseka. Konze nti abadduukirize tebakubuuza kye wali okola obwannamunigina ey'omu nsiko koye nti tebambuuza nene bwe bandimbuuzizza nandibagambye nti mbadde neeyamba naye ng'ebyokumbuuza ani abissaako ennyo omwoyo mu kiseera ekyo. Abaamaliriza we wajjira abagenyi yasituka agende era nga ntunuulidde n'aŋŋamba nti naye kasajja gwe olina ebibuuzo ebikakali ebisongovu ng'olukato bw'otoli bambega ndowooza oli balooya. Kasajja gwe kayaye gwe